Stop saying I love you. Kikulabisa ng'omuvubuka oba omusajja eyakatandika ebintu by'omukwano. Era ng'olabikirawo ng'omuvubuka ayaggayagga okuba bambi ofuna omuwala. You look innocent. Abakazi tebagala musajja ali innocent. Nabagamba, abakazi bagala omusajja ali successful. Lekera okwagala okakasa omukazi nti bambi ogenda mwagala yekka. Gentlemen, jango joining a group osobola okuyiga ebintu bino bijja kuyamba mu maaso eyo n'abaana bo. Mokumaka Technologies, beba sponsors eva fe, nja bongiranga, so that osobola okugenda yova wagire, bongira otuteka moko sente. So bakuletera photocopy ya zizino, ziprintinga, ngatera, zikola colored, black and white, ziscanninga. Namba za wezezo basangibwa walere ku NASA Road, bakubireko, bakubulire ebisingawo. Yes, video for walero. Njalagezako kukubulira ensobi z'okola nga oli mu relationship. Lekera ugambo mukazi nti I love you. Buli ugambo mukazi nti I love you. Sike kabonera akalaga nti relationship egenda beera serious. Kabo mukazi nga gambia I love you too. No. Wabula nti I love you oyina kitegera kwegamba nti okay, ebeera connection eriwo. Gusoka webuze mama wo ne taata wo. I love you abatwala mu bufumbo. Obagoroza bona abaluddewo nga bali bombi. I love you ye mpaji y'obufumbo. Oba ye mpaji ya relationship. No, so chenjagalo tegere nti, ekigamba I love you, tekiwangaza. Si ye mpaji nti buli kimu kwekinywera no. Abantu bona abaluddemu baina ebintu bye bekola oba ze tuyita sacrifices. Yes, oba omulavinga, but with action. Sacrifice, sadaka z'okola. Oba omuntu oyo zakukolera ze zitandika okuwa glimpse nti omuntu onayinza okuba nga ali serious n'otandika omuteekako attention kati gwe omusajja okola sacrifices whereby nti gwe okola saddaaka muno takukolera so omukazi bw'aba nga takola saddaaka ku gwe omusajja then manya oli mu buzibu osaddaakira muntu mukyamu oli mu kuwa nte nnume biwata togenda funa mata awe together. So ino chitegira nti sadako omuntu zakola. Zezi ku challenging eno gamba kino mbadde simusubira kikola. Chegeza njagala bwati. Ebikolwa so si kumbe mugamba I love you, I miss you. Nze gola ba nze we njagala omuntu omu. Nze mwana gwe nkwagala nnyo simanyi nze wansono kuchawa. No mulala bye bamugamba musimu. Chegira kubanga abakazi bakwani babasajja bangi bakacheri abategeera abasiru bazolo bakatala bonna babakwana. Kati botandiko mugamba katala bya mugambe nayo nga kuteka mu category. The moment botandiko bi mugambira omukazi nga notinga angambye kino angambye kino ne kino kati nga amanya ne gundi bya ngambye. Oba bagamba abasajja mwena bwe bamu cause words. Bye bi categorize nga nafuna wa kuteka. So abantu bonna abaludde mu relationship oba abaludde mu bufumbo. Sacrifice buli omu byakolera mune era bw'obabuuza nti biki ebibaleetedde okuwangaala mwembi. Ajja kugamba nti namugamba nga nnyo I love you buli kanaku. Wabula ebyo ebintu buli omu byakolera munne. Kubanga olina okitegeera nti ekiwangaaza relationship by'ebintu ebyo gwe omukazi n'omusajja buli omu byaleeta ku mmeeza. Munno bw'atunulako ku ebyo ebintu omanya nti musajja ono mwali. Olina obaako ebintu bye weerekereza. Omukazi ono saddaaka gy'akola is to bow down n'akukkiriza. N'agamba njaleka abasajja bonna. Buli musajja nankwana ngenda muleka that is sacrifice namanya nti ngenda kugoberera ono zezimu ku saddaaka omukazi zaakola omusajja nakola saddaaka inagamba omukazi ono ngenda mulabirira nje muwa respect nga mukyala wange making sure and the future ye is secured because there is giving protecting buli kimu so gwe bw'oba olowooza nti ojja kubanga buli mukazi gw'ofuna omugamba I love you kocha omuwala ono mwagala nnyo naye omuwala ono akola bwati why. Kubanga toyina kyoleeyinga. So bw'okitegeera nti saddaaka z'okolera omuntu kituufu gw'obadde ozikola ng'okitegedde ye abadde tazikola walk away. Tosiibula. Kubanga vali gy'oteeka ku mmeeza ng'omukazi tasobola givaliwinga. Ky'ova nti abamu omukazi omuteekamu ssente n'atuuka n'atambula n'agenda n'omusajja mulala n'akulekawo. Why? Kubanga tali ready ku saddaaka ku lulwo. Oba ontegeera. So kati waba tali redde ku saddaaka vaawo. Olina okitegeera nti bw'oba osaddaaka ne munno omukazi ayina bw'aba tasa kuteekamu katono kayina
kubanga bagambye nti omukazi aspending akasente ako, omukazi aspending akasente mu feelings ze, omusajja oyo gwawulira nti gwayagala ate sigwe we kanta ino teeka mu yesa abakazi baweebwa, naye nti nawe ino funa garanti nti omukazi ono aina kyakutaddemu, aina okubeera emotional attached, aina okuteekamu ne kasente ke. Sinti abasajja bokuwa bebawa, no, omukazi wa ataku investing amu you're in trouble, you are in a relationship alone, obufumbo obulimu weka, nga yabeera wa yange ya kikazi, yange ya kikazi, taina sacrifice ya akola, you are in a very big trouble, tambula oveu. Kubanga omukazi wa natu kutambula, tajia kwesika, kubanga taina chigina muku atila mabega, agamenti hanamuteka mbwesiti, tuakola mbwesiti, no, vovo zimbango omukazi aina, aga mkwano na lesa ya kasa waka sementi. Obani na nakoze wezi. Aino vake vintu vyako lagu evi kakasa. Nga mtufu ulaba ndi atademu amanyi. Siku kugamba gukubango uteka mu amanyi ni energy ya amanyi. Kwa kasa ndi omukazi oyo. Avera happy. Bulichi mungu uchimua. Ye chichi yako lechukulete lagu ukuulida. Mwami wevale, yes all that is good. But it has to be beyond. Echikuwa. Glimpse mumase nti omukazi yono mutufu ajasobola okumbeererawo. Kubanga mubulamu buli muntu ayagala omukazi gwagamba nti ne bwe naba nfunye ekizibu omukazi yono asobola okumbeererawo. Buli omu ayagala omuntu gwabeera naye nga amwesigisa obulamu bwe. Si kubeera ng'ofuna mukazi gw'ogenda wa sente, teri musajja anoonya mukazi gw'agenda wa sente. Buli omu musajja ekirooto kye kiri nti ayagala afuna omukazi oyo ali loyo, ali submissive gyali. Gwagamba nti yes, this is yono. Necho kubeera ng'ogumbononya mukazi gw'ogamba I love you, mubeere mu ebya jovanti relationship ziwangala wiki bbiri, wiki satu, myezi esatu negwawo. Nubanga atamulabanga nako buli omu nakwatalirye. So gentlemen, be very careful ng'omuntu owoza I love you, no getting married because someone said I love you. Abamu baliye mu bufumbo kyovola, abamu babuvaamu. Buli omu nakwatalirye kubanga beefumbira buli omu agamba I love you nga buli omu tamanyi kibu muli omu kyaleeta ku meeza. So be very careful. So video eno kansubira ejja kuyamba. Tegwekomu video eddako. Peace and love. Bye.